banaye yo site tuli mukusereka kati roofing yawedde kunju zonna tuli mu ceiling kati tuli mu kukuba ceiling katenga leero tuteekateeka kugiyiwa ceiling nayo ebisinga byabo ceilingi ebisinga tuzikubye eno nayo yawedde ebulako kuyiwa musenyu da bueno nayo yawedde ebulako okuyiwa musenyu yawedde okuba ceiling nayo ebulako okuyiwa musenyu kati waliwo nene endala eri waggulu kiraba nayo ebulako musenyu ceiling yawedde ku Facebook kubulako langi ezibulako kusiiga langi omusenyu olumala okugendamu tusigeko langi then kati awo amabaati gatandike